ajali kati bibazira mugwanga kubanga busaje taba abakubanga abali tachimanya nti mukazi ali yetu kazi tiyandi chogete musaje abade mugalale fine obafanana ati obafanana ati ya abade mugalale omusaje yafunya omukisa yavuddeyo manche chitegezo mutokola video niziwira video bitano ku TikTok ninga bakulaga koluba Oli ku YouTube channel agaliwo tula kalira emboze gwa makerenda abadde olutalo sematalo oluwadde no lutabuse timu bulunoke timu jali badde nawo betwala kagute kagute ya okaka nango mu America abana chebakojo mu America te chikoleka mutitizi ndoza gwe mulundi gwe nayenga bulunoke Ali no buwagize obutabanga emabega buli omu abadde nga abeera against ye ne ku luno buli omu yadde ttiimu bulunoke ani yakola ensobi ku babiri nze nyinza okulowooza nti era kayali stunt nga baagala tambuza luyimba ne muganda wange sitaati yatwalidde mu bawooli nga kagundi kati yasinza okukifuna omusajja bamuvubye yasinza okufuna mu lutalo luno yebba wa lida wabita wa lida jalia bawa jalia yasinza okufuna mu lutalo luno era ali eri agamba ya omusajja abadde mu galali ogeya tonala wakiri wali omusajja abadde mu galali fine obafanana ati ya abadde mu galali omusajja yafunya omukisa yavuddeyo ensi yamutegedde oba mulema oba munene oba mumpi oba kanyama bayina obulago obunene yavuddeyo ensi yamutegedde gumanche kitegeeza omuntu okola video niziwira video bitano ku TikTok ninga bakulagako luba wano luba kulagako mugongo ngagenda haga baba kuba haga omukazi yatunula mu kamera ona abeera wati abeeri be bamulaba abataliiyo kati alida naleta bulunoke bulunoke yazenga Jesus eri omusajja era bulunoke sasiro kati alina ka message kyafunye okuva ewe omusajja agamba wakinkoledde daddy sikula bangu wakinkoledde genda onywe kasoda genda weyagala gwe nobeera mu galale emyaka n'emyaka emeka bakuba kisi ba olubalo balaba fena tulubalo tupande tulumanyi lu tugo musajja alina olubo olunene ninga tetumumanyi buli kibi kijja n'ekirungi kati bwe bakoze sitaati yaabwe batunda oluyimba niyo omusajja ye agamba ya our man nze ndiko oba munvuma bwantegedde naye abaana nga baakalakasa omusajja wa Katonda bukiri ye yafunyemu kyayagala era waddewo omukazi n'agamba badde nebbali n'agamba abeera n'omukyala nawuga ninga bambuma hani wabirese media tujimanyi ngi interview akola zaachi tena nakola nyo be byana jalia byanyigide munyigire ngeri je yajja nabye wanira ko tuina sete fete tu investing wa not kolachi ebyana ne bika katutakulire wano lutalo omusajja kati omusajja yegase ku bawa bad black gumanyi kikitegeeza okuwulira nti mukazi we yeetundako ate gwe n'omuwasa etitufunyaba bobadi black nebbawa oyo weeruda jali kati bebazira mu ggwanga kubanga busajja taba abakubanga abali takimanyi nti omukazi ali yeetu kazi tiyandi kyogedde n'omukazi akyogera lunywe mu mbeera embi gye nayitamu natundako omuntu atunda ewayo nagamba nti kati ntunda selling I'm selling my puss of animal omanya nti ebiseera ebisinga buli kimu ayinza kikola n'okutta asobola beba basobola okuwa kalifoomu n'akuggyako sente kubanga atunda lwa mbeera mbi aba amalayo omuntu atunda aba amalayo kivula ba bad black bwe yakwata ku muzungu yamukwakulako obukwakuzi buli kimu ninga babeera bonna agamba hani kumbe hani biliyoni 11 zigenda obuwumbi 11 kati noono omukyala okubanga yavuddeyo nayogera lunywe nti natundako n'omusajja n'agamba yegwe gwe njagala come to papa
kati omukazi bwaba ave mu America nga je Uganda nga zeeka omusajja osigadde eri omanyirawo nti nno ekyokukera ku makya n'agaba ebifo byo ebyekyama si kinene nnyo eri obulamu bwe era takitwala nga big deal ayinza kati oyo aba asobola no big aba for ate n'aba nga yava e Uganda n'agenda mu America mu bazungu ng'okugaba ebifo byekyama okukola sekisi gwe n'oli tebakiraba nga ekinene nnyo osobola okubanga gwe oli mwewasa ne Lukiya kati nze okugamba Lukiya nti Lukiya omanyi twekole mu bwetu tiwetu Lukiya takitwala nga kinene nnyo big deal mu America waba mu America kati atagatteko n'okubanga yeetundako nija bagira mwe mu America oyo munsi z'abazungu omukazi asobola n'okugamba n'omusajja nti nakoze mistake n'ennyenda asobola kimugamba wallahi I did a mistake. Someone fucked me. Not fucked me. Hey, hey. You know we no channel yaba party. Choka baba abo mchigo we bajiraba. Awa YouTube baje bisha. Ate babi eh akagamba ko tabaka manyi. Nga kagondi kagenda viral. Aka gondi na foot. The champion is foot. Foot. Tuveye yo lenga Bruno Kenny yesire nyo musaga za bakazi bulikasera saga za bakazi yabe dabuli omukazi bakula zetu tebakwagala tebakwetaaga oli muyimbi wa gwanga oyina erinya lyo walikola nino ogendera mu nkwa wazo omukazi agambya anzi mugende sebagala bisaba budde bugenze tetukya shooting ze video gwe nogoberera paka nansala oli wala isi nyo Nchi la gobwa la isi no kulemela Kenya tu inagu Gwa ine nyocho ya gala No andi Bruno agamba bali yari haba tuwalanga family Hii batu katiba fuse mibuwa Batu fuse MPC Kati family fuse MPC katiba mulikoba mkala kati Bonneba mkala kati Yeko zeji Webanga bitufu si sitanti Ate sumulo kube la sitanti Sumulo kube andi sitanti Andi uli la sitanti Ejanga mwote mutake debi chie bigendo vamo sitanti Then it goes wrong Buli sitanti weja Ngate muliba public figures kati fe ababogerako tujja era muba mbikola tusobola obogerako nito manya bo Kenya agenda kuogera kati gundi agenda kuogera kati ne damage ddaka kati mubira mu side effects mwe mugira ne bawo omuntu atotegedde bulungi kati bakola starting abera bidde nti akatambike batadde mulimo omusajja gwe babadde balaga koloba kati mwe video tebasala luba Kumbe bali so semu editing ale bamujjam. Aino musajja re aninyeze lwachinze mu video sirimi. Why not me there? Why? Money me. Hey. Ni I paid $100. $300,000. Adangi. The singer. Atika timula gantu ne chududu che chiwadde ye cent. Why me not there? Ne guja bagi. Ne bo baga matuteke nga bamaita ajja chiwabudde kumbe musajja kati gwe mutu omukulu. Ne musanyu fo bitya. Nega wayogedde ko naye omuntu obitegeera gwe omuntu okulaga emyaka egiwera omukaaga nga bakulaga ku mugongo naloba abantu bamanyi nsingo y'obwefaanana n'oluba balumanyi bulungi naye nga